andi ku lifestyle abanyanze waso imana olumera ko bangakuweza mbatumide ko nimbabuza ko nimbala musako mwenna batukubira basharinga clips za fe bulichimu ne mukiraba mukolo mulimu gwa manyi Pastor Jackson Senyonga akyagenda maso n'okutabukira family y'omugenzi Augustine Iga eranga uyakoma bagamba like father like son tiyakoma kuona na tata n'okuyiribya tata Iga na kati atanze okuyiribya omwana kino kidiride oluvannyuma Senyonga okuvaayo n'agamba nti alina ebifaanani bya Pastor Jengo Andrew nga ye mutabani wa Iga eyadda mu kifo kye ku church wali n'okuddukanya emirimu n'agamba nga bw'alina meseji ze bw'alina ebifaanani bye nga bw'alina buli ekimukwatako amabala gabadde ng'agendamu n'anywa n'agangayira abakazi bagenda akwana amabala gy'abagenze n'ebirala ebikusako ng'ebyo Senyonga takomye okwo n'agamba nti alina n'obutambira ebifaanani mbu ebya Jengo kujulizibwa apanga mbu era alina n'ebifaanani ebiraga Jengo ng'ali mu ssabo n'agamba nti omwana mulogo nga kitaawe okusinziira ku Pastor Senyonga bw'ati bw'akuddeyo era n'agamba nti ssaawa yonna bajja kumwabya ajja kubawulira lujja kuba olukwagenda musitukira musinga aba teyeetereezezza omukulu mu Pastor Jackson Senyonga. Jackson Senyonga ono ye musajja y'omu juzi eyavaayo n'akuba press conference Iga nga yakafa just eggulo limu n'ayogera ebyama bya Iga n'anyonyola nga bwe yafa sirimu n'anyonyola buli kimu kyeyogera mwabira ku press conference ye n'akatambi akafulumye akabaddemu omuwala abadde agamba nti abadde nga bakola ebyamagero ebyobulimba abantu baateebereza mbu ayinza okuba yeyakataddemu ssente ne kaliikinga kale n'otalo lw'abantu terunabakukoma Pastor Jackson yagamba aliwo okulwanyisa bapasita ab'obufere era nga ku lisiti ye omufere yali asooka yalinako mwami Iga n'azzaako n'owokubiri era abadde atoba nabo Iga n'amufunza n'amuteeka wamutadde naye owokubiri abadde akyamulemereddemuko so byebyo naye agambye alina ebifaanani bya Jengo amabaala ganyweramu n'agangayira ebifaanani bye ku bakazi baakwana ebifaanani bye mu masabo gy'agenda mu mulogonyo obutambi n'ebifaanani ku bazita batya zino ku miracles zaapanga omukulu oyo ani Jackson Senyonga omuntu oyinza omubuuza Jackson kikyayagaza famire ya Iga mu mazima nga tokimanyi nnyo wabula obalaba kweyiribya enkya n'eggulu basiba mukuttunka ne battunka ne batoba naye ka tubasabire tulabe ate gye binaggwera ebyabano nze waswa Emmanuel webali nnyo okwanga mutugubira fo gwaffe tuliwo okubaweereza entalo z'abapasita zino obulokole eddiini esinga okuba mu entalo ennyingi ennyo kubanga obulokole buzimbiddwa ku individual basis tebiringa bukatoliki walaba Church of Uganda buli ku buli kyalo kweri nga Church of Uganda osobola okubeera kati muno tuli mu kitundu kyaffe nga muli mu Church y'abakatoliki emu yokka naye okuva wano wensula okutuuka mailo bbiri z'oba okuva wensula walo kyaki z'abalokole kitole nnyo nabalawo mukaaga naye ng'osanga zirimu abasaba munaana ne ku neighborhood yange wano nolwo balokole kikye tuliko so byebyo biriwo ebigenda mu maaso currently abalokole diini simanyi kiki baba balowooza kisooka teberako nti oba Church of Gundi nedda obulokole bagita Church ya Gundi era bazirejisitalinga nga NGOs abamu limited company nze waswe Emmanuel.